nkulamusiza nnyabo. Kale ssebo. Naye nkulamusiza ssebo. Kale nnyabo njogerako ne mukyala Harriet. Ssebo. Nze Kadimani Kaboggoza tuli ku Beta FM ekinda buli ky'omuziki wano musawa yo mutabbizi. Nange nsanyusa okuwuliza. Nange nsanyusa okuwuliza maama. Bannange oli otya? Gye ndi sigamba mpozi gwe. Bannange era nsanyusa nnyo okunkubira. Amiina nnyabo. Ssebo. Kakati taata ennyabo ekikunkubizisiza essimu omanyi najja nengwa mu mukwano n'akaana akalenzi akaana ka myaka nga 26. Ka myaka 26? Gwe olina emyaka emeka maama? Sendinga mu 53. 53? Essebo. Toyina owaayi nkwata mpola tonvuga speed. Kati ono omuvubuka toyina musajja toli mufumbo. Owaayi togendayo nnyo. Sijja kugendayo. Togendayo nnyo. Akaana kano nkubuulireko kamanyi omukwano. Kadde ne kagejoogera ne kankwata buli wamu kamanyiibo. Nnyabo Harriet. Wangi taata. Ogaye nti akaana kakulaze omukwano. Ndaze omukwano nze butangula kutuuka wano sikufunanga kuba akana ebintu kabijja oba sekali akana kamanyi omukwano akana kagenda nekakukwata awantu n'owulyaga nosabbaladde tegamba nga teweetegeera taata. Bamuyita ani omusajja? Ye Trevor. Yani? Trevor. N'erinnya lya Swaga. Lya Swaga nnyo. Ye talina mukyala. Nze wayina oba talina ze simanyi ze saagala kulingiriza kubanga ze ono omwana. Ebirowoozo bye byonna yabiteeka ku nze. Kaakati kiki ky'oyagala tukuyambe? Kaakati taata ekikunkubisizza nga leero mazaalibwa ge. Baaside. Kati oyagala tukuyambe ki? Njagala kumwagaliza amazaalibwa amalungi, njagala kumuwa birabo. Nakino ekirabo kye nasoose okugula kyenjagala okusooka okumuwa n'ebirala mbirina. N'ebirala obirina? Naye njagala kusooka kumuwa kino ekirabo nga kirungi kisukkulumye ku ky'omukwano gwandaga. Kaakati ffe oyagala tumukubire wano tumugambe happy birthday? Akukutumidde nnyo maama kabiitewo. Kabiite. Essebo. Mukwano gunyuma munnange. Kale kaakati katumukubire naawe oyagala okwogerako naye ndooza. Nemwe n'abasoogedde naye nemwe n'abandogedde naye gwatugoola bootya. Simanya gwe kyonna ky'ogamba. Sijja kwogera naye. Nja kwogera naye kale mukubire. Kamukubira nti. Kale se. Tovaako. Kale. Trevor. Hello. Trevor. Sebo. Gye baliko? Nawe gye baliko? Obulamu. Bulungi wanaani? Okay, bampita Kadima. Kadima ki? Ndi Kadima ndi ku beat wa Kaboggoza Sebo. Ku radio. Obulamu buli butya muzeeyi? Ndi oli ota Sebo. Kakati tulina omukyala atukubidde. Atugambye nti leero birthday yo. Birthday yange nagibanye bagambye. Omukyala bamuyita Harriet. Ate ye mukwatirako wa? Wangi? Ye mukwatirako wa birthday yange. Harriet yo mutegedde? Mumanyi naye birthday yange mukwatirako wa? Anti akubye ayite wano ku radio ng'ayagala kukugamba kukwagaliza kukwozaayoza. Mwanzijeko akajanja naye. Wangi? Mwanzijeko akajanja. Ye ate akajanja katya? Kati birthday yange birthday yange agala akubera mu aba radio mu nkubire. Naye takikoze mu bubi Trevor, akikoze mu bulungi n'agamba tukube. Then tukwozeeyoza ayina n'ebirabo bingi ebirala byakutegekedde byagenda okuba. Kati mugambe nti yeebale nnyo naye takiddangamu. Mukyala bw'aba akwagaliza ate tokuukako waya. Yeebale kunjagaza naye mugenda takiddangamu. Omukazi oyo mukadde nnyo. Muki? Ekikazi kyantama kikadde nnyo nakyagalako byalimu obusente bwakyo byali byalumu naye kigera kirala sensi nga bwe kyanjagala nga bwe kyagala Trevor nga tekiddamu kunjasamirako nze. Anti bw'aba akuyinako omukwano kubagaye nti mwagalana. Namwagalako serereza amuggwako taddamu kunjasamirako. Omukazi ali myaka 68 nze ni wa myaka 23 bikwataganirawo. Oli wa myaka 23? Atugambe oli wa myaka 27 oba? Yanzaala. Aboggoza totase. Nedda si ye yakuzaala. Tulina si mazaalibwa gange. Yanzaala okanagalize birthday amanyi bwe banzaala. Si mazaalibwa go leero? Ate Sebo olabulira kankugambe ekirala. Oyo omukazi namwandu yafiirako dda bbaawe
Kyabakola buli mwaka lekuyita agende ku ntaana agambe bbawe nti happy birthday. Addanga mukunja samirako. Anti kati kyembadde nsaba omukyala mbadde muyinaano nga njagala oyogereko naye tulabe engeri gye tuyinza otereza. Ali eti taddamu okunja samirako. Ali eti n'okunsiruwalirako ate naawe nga toddamu kuba kusimira ngo ngambirira ekisirusiru ebyo owulidde muzeeyi toddamu kunja samirako ngo ngambirira ekisirusiru ebyo wangi toddangamu kuba kusimira ngo nsiruwalirako ebintu bibiri anti nkubye bangambye nkube bukubise bate kubira ku lugwosanze anti bangambye nkubire gwe tosobola kubira muntu katosona tadde ku mpewo zammwe sebo oli ku mpewo toddangamu kusa kusimira ngo tumbaago anti nkubye kwagaliza birthday